nga samu kia nga tiziyigiramu walo baboda abadde babiri nga bagivaako emabega tubagamba mubiire mumolokeyo tufiiriddwa musawo waffe kyala makobwe namwandu abadde atujanjabira abantu emyaka kumpi asatu kifa mu nkoko ze baasima mu luguudo amazzi enkuba bwetonnya ne ganjala oluguudo bwe gamala okwanjala oluguudo emmoloka bwe zijja ziba tezisayawula nti bino kkubo bino binnya abaakola design ku luguudo simanyi kigendera lwaki mu bibuga kati nga wano we tuli ewabigalo baasima emifulejje ne bagireka nga gyasamye Baba yatonye nafuma ko kushedi yao katono nange nesika nga nyimide mulyango inabadde unalegere temo lokange kola chi ne wabyenge geje tuli muze wechisa cha mukama ne nsoro okutuka Nenga tuwakajewu mulambu, baadhi baakajewu mulambu kuni, mkua mchala magubo ya batu.